Mbalamusizaako bantu bange, mwebale emirimu ate nobaniriza Facebook Live for today. Unfortunately, we have started a bit late, but hopefully you understand with a few challenges n'ekikulu nti wetuli era tutandise ate n'okusaba Mukama okusooka kumwebaza olw'obulamu bwonna bw'atuwadde, omwebaza olw'abantu baffe abawaka basobodde okuuma nga balamu ate nga tebaliiko bulwadde bwonna, ate mpozi n'okusaasira abo bonna mu ngeri y'obulwadde, mu ngeri y'ebizibu eby'ensi byonna nga bitambula, katubasaasire era n'obbagumya nti kwesiga Mukama ate yajjawo, n'okusaasira bannaffe bonna abafiiridde, abantu baabwe, abaagalwa baabwe, bataata baabwe, bamama baabwe, mikwano n'eŋŋanda zonna. Nongera obbagumya era nti byonna kuteeka kwa Mukama kuba nga yagabira yajjawo. So welcome back guys, Facebook Live as usual. Ntege Patrick, my name's the National Teams Manager at FUFA. I welcome you so much, but more so nti mbebaza nnyo okuba nti mutwala obudde bwammwe, okuba nti mwewaayo, okuba nti nomumpuliriza n'okundaba, ate n'okusinga byonna n'okutokamu ssente ze mugulamu airtime, osobola okuteekako MBs ezo esobola okutwala ensonga ezo mu maaso. Temujjanga okwo era mwebalire ddala. Baganda bange abali ebweru w'eggwanga, Julius Jogo, South Africa, webale kuba nti nokuoli era ng'olaba, n'alaba bonna abalala mwenna mwebale kuba nti nno mulaba. Nyera nga bulijjo mmanyi ensonga zaffe za mupiira, it is all about football and nothing else. Football, the most beautiful game in the world, the most interesting game, the most controversial game. And as someone was saying, that if you look at the developments throughout history, there are some things that people will always remember throughout that have changed the course of history. Of course, someone was talking about the first man to walk on the moon. First man to walk on the moon being Neil Armstrong. The early man, the first man to make fire, and the rest of the stuff. But along the way, God created football. Mukama n'atuwa omuzannyo gw'omupiira ogutuwadde essanyu naddala abo abagwettanira, okuva ku basambi, officials abagufuga, abagukulembera, abawagizi, abaguteekamu ssente ku mitendera egy'enjawulo. Era nga ffe mu Uganda wano omuzannyo gutunyumidde nnyo. Abamu bwe bulamu bwaffe nti tusobodde ogusamba ne gutusomesa kati ate gutuliisa. Kale ettendo n'ekitiibwa bya Mukama. Naye tunagenda ku topiki yaffe ey'olwaleero gye tugenda okukwatako. Njagala mpozi mbaweeramu agafa mu kibiina, agafa mu Federation of Uganda Football Association, ekibiina ekifuga omupiira mu ggwanga, ebigenda mu maaso. Ekyokulabirako bw'otunuulira manifesto
ya for president ya Moses Magogo ebintu ebimu byasakesira oba one of the major items in his manifesto for re-election as a former president was the football human development. That is the football human resource development. Nti okubangula abantu mu by'omupiira ebya buli ngeri. Nga bwe nabagamba gye buvuddeko emabega eyo nti omupiira luli buli yajjanga mu mupiira yajjanga mu lwokuba yalinanga passion oba kuyita okwagala oba ne ssente nga zo ziteekamu okusinziira ku ye bwe yalowoozanga. Naye Amos Magogo n'akizuula n'olukiiko lwe nti abantu ab'omupiira ababangule mu nsonga z'omupiira baali batono, era ekimu kyassaako essira mu manifesto ye kwe kuyigiriza okubangula n'okusomesa abantu b'omupiira. Era njagala onzikirize nti yegenda okuba major topic yaffe leero eya football human resource development, nti okubangula, okuyigiriza n'okusomesa abantu b'omupiira. Mwena mukimanyi nti omupiira gwaffe gye tugusambidde mu kyalo eyo wonna tugusambidde ku mutendera gwa kwagala, obanga olina ebiseera n'okera ku makya n'ofuuka manager wa ttiimu, oba oba wasamba n'ofuuka coach. Naye nga mu mazima amatuufu nti oba tewayita mu mitendera egyo gyennyini egyetaaga okufuna oba okufuuka kikyoli. Nti mu bakooki ebisinga nti abaafuuka bakooki okuva edda naffe ffenna nga tukyasamba omupiira n'ebbanga erivuddeko emabega nti qualification gye baalinanga yalinga yakuba nti naye yali musambi wa mupiira. Kati ebintu byonna bya coachinga nga bisinziira ku ebyo bye baamucoachinga oba bye yali awulidde. It was among the few who took a further initiative bafuneyo obutabo basomesomeko. Naye ng'ebiseera ebisinga nti omuntu okubeera nti wali coach nti wasinziranga ku biki ebya coachingibwa nga naawe osamba n'amagezi bwe gayongeranga mu so tewaali nnyo okubangula okwali mu ba coaches. Bwe wafuukanga official oba omukulembeze w'omupiira ate eyo yo paati teyalingako kubangulwa kwonna. Eyo paati yo yadipendinganga nnyo ku ssente oba oluusi n'okwagala okweraga nti wabeeranga awo team manager wa ttiimu gundi gwe nga gwe definitely kyakuwanga essanyu oba nekikuwa ne prestige, naye nga tekyali best ku kintu kyonna nti oba wali olina woosomye oba olina wobanga bukezi ku makya n'ofuuka team manager olwokuba ttiimu ogiyambye ogiguliddeyo amazzi oguze engatto probably n'ebirala ebifaanana ki ebifaanana ng'ebyo. Naye afuffe kulemberwa Amos Magogo for president kyekintu ekimu ku kyasooka okuzuula nti obunafu bw'omupiira bwali nnyo okuba nti abantu b'omupiira baali tebasomye. Ng'oggyeko okusoma bino eby'omu kibiina bye tusoma P1 biki okusoma ebintu ebikwatagana n'omupiira, okubangulwa mu mupiira. Ekyokulabirako nti singa mba ndi looya nga njagala okujja mu mupiira either oguddukanya oba ogukolera amateeka, nti owesanga nti amateeka g'ebweru oba ga bulijjo oba giyite common law eya bulijjo y'abantu nti eyawukana kinene nnyo n'amateeka g'omupiira, nti kiba kikwetaagisa ate okuddayo okubangulwa n'osoma amateeka g'omupiira. In fact ekintu kino
ekinzizaayo ku musambi omu era asambira Bungereza eyo bali bamuyita Paul Di Canio, musajja mu Italy. Paul Di Canio era asambira ttiimu bagitanga Sheffield Wednesday. Ndoze ebiseera ebyo byali bya mukyenda. Di Canio agenda akola ensobi asindika refu bamuyitanga Hancock. Bwamusindika refu n'atalantuka n'agwa. Refu bwagwa ekibiina ekifuga omupiira mu Bungereza nekyaba refuri nekitula mu incidence eyo. Ekintu ekyo kyali kinene nnyo kuba kyali tekyappeningangako Bungereza okuba nti no omusambi asindika refuri oba attackinga refuri. So ne bamuyita mu FA ne batandika okuwoza. Ne kati banatuuka kuwoza okwo Di Canio baamugamba aleetera looya we n'agenda e Italy n'afunayo looya yali w'amaanyi nnyo e Italy eyo. Ne looya ekyasooka ogamba Di Canio nti sooka osabe FA kwongereyo wiikisi endala 3 omusango guno gutandike nga maze okusoma amateeka g'omupiira kiki kye gagamba. Yafuna omukisa FA nemwongera ebbanga eyo nti looya we n'addayo looya ono wa bulijjo nti yaddayo n'asoma amateeka g'omupiira n'asoma buli kimu kyonna ze tuyita statutes ze tuyita biki byonna bw'atyo n'atandika okuwolereza Di Canio. Era omusango ogwo Di Canio emyezi 8 ebbanga ndowooza yalowooza oba abalala balowooza nti yali ddene naye nga bw'otunuulira looya na biki ebyaliwo nti probably yandibadde afuna a higher punishment oba ebbanga eddene nnyo. N'ekyo nkikuleetedde ekyokulabirako okuzaayo wali okugamba nti newankubadde wasoma obwalo oyagala okujja mu mupiira era oba weetaaga okolaki okubangulwa nti omupiira amateeka gaagwo n'ebintu ebirala bifaanana bulala. Kale okuzaayo ku kiki kyemugamba nti eyo topiki gye tugenda okuba nga tukwataganya nti football human development, abantu abo ababanguddwa mu nsonga z'omupiira. Era agamu kugafudde mu FUFA gemadengeza kugamba nti wiiki eno yennyini tubadde ne course ku technical center enjeru. Course eyo ngeri ku ddala lya UEFA abadde akwataganya course eyo omukyalo oyo gwe bayita Esteri Beraus nti omukyalo oyo ali ku ddala lya UEFA era yazze ng'ekyamulese kubangula abakyala oba bayita abawala abasambi b'omupiira naye nga bali mu myaka gyabwe egiri okumpi okumala omupiira. Era eno koso badde bagiyita UEFA grassroot nti abawala baffe abasambireko mu ttiimu y'eggwanga abasambireko mu ttiimu zaabwe wano e Uganda nga z'abakyala kuba tulina liigi y'abakyala naye nga bakuliridde betulaba nti bali kumpi okunnyuka omupiira. Kati ekigendwa kya koose eno kibadde tubategeka tutya naddala abo abaagala okujja mu coaching okola nti bafuna baaji zaabwe ezo aliya nti bagende okumala omupiira ng'okutandika emirimu gyabwe ng'obusobozi bakola ki babuyina. So tubadde ne koose eyo ebadde yakaggwa ate ne bagako eyo mu bbanga lya wiiki nga 2 emabega era tubadde ne koose ya CAF license D. Koose ya CAF license D eyo ebadde ekubirizibwa omukyala Munnayuganda Nantanda. Majid ono y'omu ku bakyala abaali abasambi b'omupiira mu ttiimu y'eggwanga ya Crescent Crane. Bwe yamala n'afuuka coach ate n'akookingako ne ttiimu y'eggwanga ya Crescent Crane. Naye ate neeyongerayo n'asoma obwa instructor ate n'agenda ne ku ddaala erya CAF era kati instructor omujjuvu owaki owa CAF. Kikulaga eddaala FUFA lyekutte okusomesa ki abantu. The human resource y'omupiira ekwatibwa etya. Kale nga tugenda mu maaso bwe tutyo njagala tukwatire ddala kati ku nsonga eyo
eya human resource. Human resource nsonga nkulu nnyo mu kudduka. Era mwana wattu nti bw'otunula ebintu by'ensi eno nti eggwanga etali gunjufu weesanga nti lisigalira emabega. Era abakulembeze b'ensi yonna buli omu agezaako okulaba nti eggwanga lye liba n'abantu abagunjufu. Omuntu kyayita okuggyawo obutamanya oba giyite ignorance. Nti oluusi abantu ebintu bye bakola mu ggwanga oba ne mu mupiira gwennyini oluusi bambi babikola tebamanyi. Nga kyesi example gye nkuwadde nti the earlier coaches nti baddusanga abantu ne beetolola ebisaawe ne babukaza amejampu 10 n'ebirala nti tebaabikolanga mu kikugenderere ne baabikolanga lwa butamanya kubanga ye knowledge gye baali bakola ki gye baali bayina. Era nabadde ndaba ekyokulabirako kimu kinjagala okuwa bannaffe abatali bakulu nnyo naye nga bali mu myaka ng'egyaffe nti eddaffe we twasomeranga walingawo n'ekibuuzo kyajjukira ekibuuzo kyajjanga nnyo. Ekibuuzo ekyajjanga kigaa nti name the 6 killer diseases. 6 killer diseases enjukirako ezimu ndoza kwe kwalinga ebintu nga whooping cough, polio n'ebirala zaali 6. Nti naye kati weewuunya nti oyinza okuddayo leero ng'olusi obulwadde obwo oba diseases ezo toziraba. Nti ne diseases ezo existinganga the 6 killer diseases nti ebiseera ebisinga bantu butamanya. Ne probably gavumenti bwe yavaayo ntandika okubangula abantu ne babulira nti oteekwa okuzaala omwana n'omutwala ne bamugema. Bwe bamugema endwadde ezo kitegeeza tagenda zifuna. Era mujja kunjulira abanda bo bampuliriza mwenna nti kati endwadde ezo zaakendeera. Nti kizibu nnyo kati okusanga omwana omuto ng'alwadde polio oba ng'alwadde kwashako oba whooping cough n'ebirwadde ebisinga ng'ebyo ne bw'alinga butakola ki butamanya. Okuzaayo emabega ne ku bulwadde obutusumbuwa ennyo wano obutumazeko eddembe ebbanga eddene obulwadde bwa siriimu nti mwalumanya abantu ebiseera biri lwa butakola ki lwa butamanya. Era it was an effort abantu abaavaayo ennyo ne gavumenti ne president n'abalala okutegeeza ensi nti siriimu is real, omufuna bwoti era oyinza mwewala bwoti. Nti n'okkendeera n'abantu okufuna obujjanjabi ne babeera bulungi aba bamufunye kiva ku knowledge nti abantu mubamanyisa. So kati ekyo ekintu tekyawukana na mupiira nti omupiira gwaffe mabegako eri nti abantu babadde nnyo mu batamanya nga tetulina bantu bagunjufu mu sectors ez'enjawulo. Emabegako awo FUFA yaggulawo ekizimbe kyayo ekipya, the new FUFA complex. Naye engeri FUFA gye yawulamu ekizimbe ekyo mu mitendera gyakyo egy'enjawulo ekuwa ekifaananyi kyengezaako okulaga nti FUFA yawulamu ekizimbe ekyo ng'erina esayidi emu kuliko ba administrators oba giyite administrator block, kuliko the business block ne kubeerako in fact administrator block is the administration, ne kubeerako business block ne football block. Nga kikutegeeza nti omupiira gwetaaga ebintu ebyo ebisatu okubifuzingamu weeruti okusobola okugenda mu maaso. Naye ng'ebintu ebyo ebisatu oteekwa okufuna abantu abakugu mu administration, abakugu mu business n'abakugu mu mupiira gwennyini. Kati FUFA kyekoze nti egezezzaako nnyo okulaba ng'esomesa abantu b'omupiira oba babangula mu mitendera egy'enjawulo. Omuli ba administrators, omuli ba referees, omuli ba players. Ba administrators nkugamba ku level ez'enjawulo okuva ku mutendera gwa administrators ku top level eya FUFA n'okkirira wansi paka ku bakozi ba FUFA, okuva mu badelegate n'okkirira wansi.
nogenda ku region z okuva delegates ku national nogenda paka ku district abasambi omupiira nabo nga abasambi nabo ne bagunjula kakati ekintu kino kiwulire nti botuka ku administrators b'omupiira nga bwe nali nkugamba luli nti emabegako administrator okuba nti tebaali bagunjufu mu nsonga z'omupiira bengamba obugunjufu sigamba mu buntu naye ngamba mu nsonga zaki z'omupiira titufunye emisomo gyonna egyetaagisa okuva ku famako 1 famako 2 tufunye ba chief executive abamaklabu tufunye ba chief executive ba region naye ng'ekikozesa ebintu ebyo byonna kufuna bakulembeze bagunjufu nti fufa waggulu fa president ngina Mosimago soko fa president nakugamba obujjukira bulungi nti y'omu ku basajja e Uganda ababiri abali ku ddaala lya FIFA administrator nti yo musajja asobola okusomesa administration ku ddaala lya FIFA era ne vice president wasooka omwami Justice Mugisha yowookubiri nti ali ku level eryo ne bwogenda ku vice president abalala nokkirira paka ku executive era bonna emisomo gyonna bagikoze ki bagiyiseemu era basobolera ddala bulungi omupiira oguddukanya olw'ensonga ekyokukola bakikola ki bakimanyi ate bakisomye kakati bwogenda ku bakozi gye twandiyise secretariat nti emisomo egy'enjawulo gyonna giteekebweddwawo okusobola okugunjula abakozi ba FUFA nti nga bwe nkugambye wali ku kizimbe kya FUFA nti abakozi ba FUFA balinamu enjawulo nti tulina abakola mu mupiira gwe twandiyise direct nga bali involved muli abali mu competitions abali mu national teams ogwona muki mupiira nti bagunjiddwa mu mitendere gyaki egy'enjawulo ne tuba n'abakozi abali mu business side of football mwe muli ekitongole ekya marketing ekina marketing director omulamba mwe muli ekitongole ekya communication ekina director wa communication ne banne basobodde okugunjulibwa okusobola okukola emirimu egyo era tekikwewuunyisa okuba nti FUFA etuuse ku bibala byonna byetuuseeko kuba erina abantu abakugu ku levels ez'enjawulo bwe tugenda mu levels abali freeze nti emisomo gy'abali freeze n'omuwendo gikulema okubala bwe tugenda ku bali freeze assessors bwe tugenda kuba match commissioners bonna basobodde okukola ki okugunjulibwa nti okugunjulibwa okwo kubongedde okufuna emirimu titufuna n'abantu abava e Uganda abali involved mu mupiira nga bagenze okukola ku mipiira gya CAF kankwe ekyokulabirako abasinga ono mwami mumanyi omwami gwe bayita Okero ebisinga yayita timu no fitina nti Okero oyo mwe mwenna abasinga omulaba mwamulabanga Namboole ng'agezaako okutereeza abantu e Namboole nga aprovidinga security ne FUFA ya identifying Okero oyo nemukwata neyongeza omusomesa nemuweereza mu CAF nayongera okubangulwa kati juzi twali ku African Cup of Nations nti tekyakwewunyisa okuba nti Munnayuganda kyakwewunyisa okuba nti Munnayuganda Okero ali ku security committee ya CAF nti yali akulira security ku mupiira gwa finals African Cup of Nations tekome ku Okero yekka tulina omwami Ssekabira tulina omwami Mandu tulina n'omwami Sewanyana akola Namboole abo bonna ba security experts nga bavudde mu Uganda FUFA nesoko bagunjula wano ne basindika mu CAF nayo ne bagunjula era kati emipiira mingi gye mulaba ejja CAF nti abantu bano gye bahandolinga nti ogenda okuwulira nti Ssekabira agenze South Africa nga security officer ku mupiira mwami Mandu agenze gye gweba beyongerako kati ekyo kyonna kidda mu kintu kyenakwatidde ku kyangamba nti human resource development nti omupiira tegusobola kula nga tegulina bantu bagunjufu tegusobola kula nga tegulina bantu basomye
ebintu bino byaki ebyomupiira. Era nabadde nsoma ezimu ku kooti za mukama wange Engineer Moses Magogo alina kooti gyateeka ku mukutu gwe ng'egamba nti what makes football the most beautiful game is that it's the only hospital where an ambulance driver undertakes a heart transplant. Ng'agamba nti ekifuula omupiira okubeera omuzannyo ogw'enjawulo oba oguli interesting nti omusajja avuga ambulance asobola okujjanjaba omutima. Nze ku lwange omupiira nzize ngulaba okuva emabega yonna nga tukyasamba ne bannaffe bakulu baffe nga bakyasamba nti kababe ba doctors abatujjanjabanga tebabanga bagonjule, tebabanga qualified abamu nga n'ebbaluwa za budakitale bakola ki tebaziina. Naye kati kiri mu tteeka nti ttiimu yonna eya super division erina okubeera oba esamba mu Uganda Premier League erina okubeera ne dokita ng'ali qualified ng'ate mugunjule bulungi. In fact ekyo kyandibadde kyetaaga na kusomesa ttiimu, kyandibadde nti omuntu w'otuukira okuteekawo ttiimu ezamba mu Uganda Premier League wandibadde okimanyi. Naye ng'egye guli omulimu gwa FUFA okutegekera omupiira ekyo nakyo kiteekawo ng'etteeka nti neyandibadde ttiimu esobola kuba ne dokita ali qualified okujjanjaba abasambi bano. Olw'ensonga nti injuries ezimu ezo zemulaba oba okulwala okumu abasambi kubalwala ne kubakoseza ddala olw'ensi omupiira n'aguvaako kyosanga kiba kintu kitono nnyo naye olw'ensonga nti omuntu akihandolinga aba okubukugu tabukola ki tabuyina so nga ate kiba kya tteeka oba nga kya buvunaanyizibwa okuba nti muba n'omukugu asobola okujjanjaba abaana bano ng'asobola n'okuhandolinga injuries ez'enjawulo z'abakoze ki z'abafunye. Nti omupiira abantu ababaddemu edda nga bwe tugamba nti omuntu atufumbira emmere oba nti ttiimu yandibadde n'omuntu nutritionist asobola okusalawo okugamba abantu bannyonnyola nti nandibadde ndowooza nti abasambe ku lunaku olw'omupiira bandibadde tebalya mayuuni, bandibadde tebalya ffe munaye wetwasambira tetwabangako ekyo nga buli mmere bateeka buteesaawo oba mayuuni oba nsujju oba ki nga buli omu akuba bukubi oba oli ekise capati 5 teri afaayo. Kyenjogerako ekimu kyetutalyanga byalinga byennyanja naye sinakitegeerera nkyakyebuuliriza lwaki bakooki b'ebiseera ebyo tebakkirizanga baana kulya ki byennyanja. Ennaku zino sirowooza nti kituufu naye kyengeza kugamba nti tewalinga bantu bakugu gwe ng'olya capati zo 5 oba mmeka oba muzidde essaawa mmeka. Ffe mu dressing room wenasambiranga mu diary in fact na express kyaliwo nga baleeta soda kureti ya soda awo kooko muddemu nga buli omu yeepika bukoko bwe bubiri nga muddemu kisayi musamba ki mupiira. Naye kaakati olw'ensonga nti FUFA esobodde okubangula abantu nti badoctors bagamba nokuga nti n'omusambi w'omupiira si kirungi kunywa soda, kati bagamba nokuga nti n'omusambi w'omupiira si kirungi kunywa sukaali. Era waliwo diet ezimu zibabaningira ddala ku kiraabu ne bagamba nti kiraabu gundi tetulya chips, tetunywa soda, tetulya mmere efaanana bweti. N'ekyo kyonna kivudde mu human resource development. Newankubadde tetunnatuuka ku ssa ly'endowooza nti lyandibadde eryenkomeredde olw'ensonga nti okuyiga tekuggwaayo, ne FUFA eplayinze paati yaayo ku human resource development mu angles ezaki ez'enjawulo zenkubuulidde. Jangu leero tuyire omupiira gw'abakyala olabe speed gye guddukirako nti omupiira gw'abakyala teguzze by mistake. Okiraba kyembadde ngamba nti ogenda mu ttiimu zonna z'olaba ezo ez'abawala kankuwa ekyokulabirako nti waliwo ttiimu zinga Kawempe, UCU, waliwo Kampala Queens, waliwo n'otunuulira setup yaabwe okuva ku ba coaches, ba goalkeepers coach, ba assistant coaches, ba doctors
ng'olaba professionalism eyo eriwo tinewakubadde tenatuukirira waggulu naye esobodde okubeerawo olw'ensonga nti abantu basomye bwe baba coaches ffe bakutte ne basomesa bo baba doctors basomye bo baba administrators basomye so ekintu ky'okubangula abantu mu mupiira kintu kikulu nnyo ate nga kya mugaso nti is the only way we can go forward by having a number of educated people in football aspects. Let it be coaching, let it be administration, refereeing, referees assessors, referees whatever. Nti abantu bateeka okuba nga babangule. Lumu ekintu kino ndigera nnyo okiwaka example si gwe mulundi ogenda okusooka oba okugenda okusemba nti bwe nali mu express twalina manager waffe baali bamuyita Buyondo nti twafuna coach omusabia nga amuyita Popadik naye twafuna nnyo okwaliwo wakati wa coach ne manager waffe ebiseera ebyo Mr. Kasim, with all due respect. Tine chairman wa express ebiseera ebyo bali mugere yavaayo n'atugamba nti abamu de bamubuuza nti what is actually the real problem between the coach and the manager. Nawa statement gye sinza kwerabira naga nti the problem is a professional coach working with an amateur manager. Nti coach omukugu eri akola ne manager atali mukugu kuba mwena mukimanyi ne banafa abalabi abasamye omupiira de mupiira mwami Charles Jabu Mumuza Rodrick n'abalala mwenna mukimanyi nti omupiira gwa fedda omuntu okubeera manager nga obeera wezi na sente zongo oziweza ne bagamba nti gwe manager wa express kakati yayagalanga okubeera manager omulala naye nga takutuuka sente nga bamuwa welfare batekawo nekigambo Amugata kati gwe batoli manager kati gwe welfare ojja kuwayambanga coach manager ono so abantu baffe tebaali baki tebaali bagunjule ate tobanenya kuba osanga n'ebiseera ebyo tewaali nnyo opportunities ezobagunjula era to be honest nti I give these people a lot of credit for the work done under those circumstances. Well, there was no probably any option. Naye years down the road we have been very very lucky. We have got administrators who have managed to see the problem and do and bagisalira amagezi naga nti kakati obuzibu waffe buno tuba tubuina nga tulina abantu bagunjufu tukoze tutyo bagunjula era indeed ne bateekawo ki yo bagunjula through education through misomo gino gye bataddewo era ng'okuza embali we nagamba nti Ingia Moses Magoba era jja mu bukulembeze bwa FUFA. During that time, twalina ba coaches 28 nga bali ku level ya CAF C. Ate nga omuntu asomye CAF C, kitegeeza nti obuyigirize bwe mu mupiira bwali bumukkiriza okoachinga abaana ab'emyaka 12. N'ekikwewuunyisa nti ekiseera ekyo nti aba CAF C era bwe bakoachinganga tiimu za Premier League Biba kochinganga ne timu y'eggwanga abana Uganda abaaliwo ebiseera ebyo ndowooza olaba level ko twali nti newe njogerera CAF C we have got thousands and thousands of coaches aba CAF C era aba coaches back tracking back ku grassroots nti n'omwana ono gw'ozze ku kyalo oba gy'oyita academy eyo ku kyalo omuleeta waggulu n'okusamba omupiira ateeka okuba ng'afunye basics entuufu kyova nti fufeko ate bano beesinze okutraininga abangi basobole okugenda mu grassroots wansi eyo okugenda mu masomero okusobola okuba nti abaana abo bagenda okuva eyo nga bafunye basics oba omusingi omutuufu nti omwana we bw'aba tafunye musingi mutuufu ne coach ono wa CAF license BA ne Pro wanamukwatirako ate kijja muzaayo emabega okuba nga amuyigiriza byandibadde ayigenowa wansi so abo bakochi
tubalina mu nkumi n'enkumi. In fact, research yetwakolako emabega ensinga Germany ku level eyo bakochi bali in millions. Nti omwana owa wansi eyo buli atandika omukwatako omuyigiriza omupiira ateeka okuba nga somehow ali qualified. N'ebiseera byaffe luli ng'oba oyita buyisa ku dduuku oba ku kkubaawo kukubisaayo kuba abantu b'omupiira mumanyi nti bw'oba otambula n'olaba wali omupiira oba interested n'olabako oluusi n'ogaakandabeko ka training kano naye ng'osanga omusajja alina abaana abato b'emyaka nga 7-8 naye ng'emisinde gy'abaddusa mu musana amayinja g'abeetissa ne mukwano ng'akikola lwa butamanya passion agiina ekokinga n'omutima omulungi agulina ogw'okuyamba abaana naye nga si mutendeke nga n'ebyabakozesa byonna bifu oluusi nga byongera bannyika wansi byongera bakozimbya. Ne FUFA evuddeyo n'etendeka abantu in a thousands of them era ekyayongera okulaba nti ne mu byalo byaffe eyo abantu abahandolinga abaana abo abato baba nga obusobozi babuyina nga balina basics ezo. Era kwe kuzaayo wali gye nkugambye ekoosi ya UEFA eyakagwa kati ebadde etwalibwa oyo omukyala gwe ngamba wa UEFA nti koosi eyo etagetinze abasambi b'omupiira abawala abali kumpi okumala nti ne bwe banaamalira okusamba omupiira nga bbaji yaabwe bagifunye eya UEFA kibangwira okuddayo okuyamba ki abaana abo. Nti n'abantu baffe ab'edda naffe ffennyini omukisa ogwo tetwagufuna ng'omala okusamba omupiira nga bakumanyi nti amugi ku kyalo abadde Titi Kamala. Kati Titi Kamala kati afuuse coach without any additional knowledge, without any additional ng'otandika butandisi bw'otokola ki okukokinga. N'ekirungi nti abasambi omupiira ba Titi Kamala n'abalala bonna basobodde okukomawo emabega ne bateekenga opportunities zino FUFA zebawadde ne baddeyo ne basoma. Ate era nnyongera okukubiriza naddala abasambi b'omupiira ba ex-players muntu alina ne ba ex-international abali willing okuba engaged mu mupiira nti mukomeewo musome. It doesn't matter how much football you played. Kakati ebyokusamba byaggwaawo. You have got to come back and osoma. Emisomo weegiri ku FUFA. Bw'oba oyagala administration jangu. Bw'oba oyagala kubeera coach jangu. Bw'oba oyagala kubeera referee jangu. Ne mujja kubeera eyo nga mucomplainingira eyo FUFA tetufuddeeko, FUFA tetuwadde opportunities weeziri. Jangu ku FUFA. Bw'oba tolina mulala gw'omanyize laba nze Ntege wendi. Paulo Mutakabala wali wano baba ex-international. Edward Kalungi wali ex-international. Mandu wali wano ex-international. Edgar Watson chief executive of ex-international. Ba ex-players abali kufasi babala muwendo. Freddy Tamale wali wano, Kizito wali, Andy Rule wali, abo bali players association. Jangu nga wali musambi wa mupiira ku levels zonna tewenyoma ndize sasamba ku national team. Tewenyoma ntinze nasamba ku mupiira mutono baze nakoma ku kyalo bobera ngoli interested. President waffe ebyafaayo ngira Moses Magogo yateekawo opportunities ezo nazituwanga abasambi b'omupiira. Ate mu abasambi b'omupiira mulira timu mu courses zino ezisinga zetuleeta. In fact totandikira na wansi nnyo kubanga wasamba omupiira. For example nti omuntu yasamba ku national team bwe yagala kubeera coach totandikira ku beginners. Otandikira ku half license C. Na zino intermediate zono zibuuka olw'ensonga nti olina experience eyo eyokuba nti wasamba ku level yaki yeggwanga nga basuubira nti wagoyinga through different coaches. So tobeereyo okwekubagiza nti omulimu gumbuze jangu oba obukugu emirimu weegiri. Tujje tulina ba club CEOs. FUFA bwe yaratandika emisomo gino egy'aba club CEOs nze omu kwabo abasoma ku gundi ku luyingiro olwasooka. Nti abantu baali babiyita lwa busaabu lefange baga nti mujje musome omuntu okubeera CEO. Naye bwe mala okusomesa nga abantu bakafuluma ate ne bakolera emirimu
negenda negamba clubs nti buli club ya Super League kyateeka mu club licensing oteeka okuba buli club ya Super League ng'olina CEO. Ekyategeeza nti ba CEO bano abaali basomye baali baweereddwa omuwaatwa ogenda okukola. Era mukimanyi bulungi buli club ya Super Division oba ya Super League erina CEO. Newankubadde twongera okubisa aba club administrators n'abakulu, ba CEO bano bongera obuyinza nga bwe kirambikibwa mu mateeka ga FUFA nti CEO yateeka okuba top administrator owa day to day activities za club. So tubakubiriza mubongere obuyinza, mubongere proper working environment asobola okukola ki juzi wano. Era FUFA nefuna ba CEOs ba regions. FUFA ina regions 8 z'omupiira. Era yasomesa abantu ba CEO kwe yasomesa nejjamu abo abantu 8 beyawa emirimu ku regions. Regions za FUFA 8, FUFA yesifuna ba CEO 8. Ate ba CEO 8 abo FUFA negoinga further negamba nti they will be permanent workers of FUFA. Era ba regional CEOs abo 8 ba permanent workers bachi ba FUFA. They are paid by what? By FUFA. Kanyongero kwebaza banange abali ku mukutu, Julius Jogo from South Africa, webale kuba nti kuoli, Yakubu Kiseka, webale kuba Yakubu Kiseka, Bakoja Angelo, webale Chikabi Deno, thanks for being on. Baule Richard, webale kubako nnyo. Chigundu Yakuza Yakuza Juma agamba nti kwali nnyo. Farida Tomsange, my daughter Nantege Diana, thank you for your work. Thank you for being on. Julius Jogagamat, not a surprise of me seeing you, the team manager of the national team. You got all the qualities that makes you where you are. Thanks, Julius. Josh DJ, webale kulaba Josh DJ. Tati Muhammad, thanks. Semogere Tom, ex-international. Tom, hopefully everything is moving on well. I think you're in Sweden, if I'm not mistaken. Emma Chizito, thank you for watching. Mumuza Rodrick, how is yachting? Is it the coach, national coach yachting? Is it, they call it yachting or by yachting? Amato gano. Thanks for the work you are doing, guy. Webale nnyo. Charles Jagwe, senior wange, thanks for being on. Webale kulaba Moses Nkata. This is my coach, Kawempe. Banaye mugobye buli mupiira naye kambasabire. Kevin Kasper Vanquez. Banaye lino linnya Chikes Kevin Tumisime, thank you for watching. Webale kubanga kuoli. Ahmed Masha, historical FUFA spokesperson. Webale kuba nti nokuoli. Full director Emmanuel Suka and the rest of the guys, thank you for being on. Tuchagena maso. Emmanuel Suka is saying his live from Doha. Webale nnyo Suka okubanga kuoli. Abe Dubai bali bacha. You guys always support us when the Russian team comes and comes in Dubai. The first time we came in Dubai, you gave a very, very good support. Also the other time we were in Abu Dhabi. Era mwatuyamba nnyo abantu be bonna. Emmanuel batwebalize. Fenga batwala national team ku lw'abasambi ne bannayuganda. Tusiima nnyo bannayuganda. Atmosphere gye mutuwa. Buli bwe tuba tuzze e Dubai. Nsubuga Musa naawe okimanyi oli Dubai. Webale kuba nti nokuoli mwebalire ddala. Okuddayo ku nsonga gye mbadde mbagamba nti omupiira
Soka for president asobodde okutuusa weguli kati lwa nsonga nti gwina abantu abali professional in the way nti abantu basomye, abantu babanguddwa. Let me give you one example. Go and look at department ya FUFA eby'empuliziganya abagiyita media department ekulibwa Ahmed Masha. Nti genda olabe ebitongole ebirala byonna mu ggwanga, olabe visibility ya FUFA. General Secretary wa FIFA bwe yali wano juice, one of the things she talked about was the visibility of FUFA. Ng'ebintu byonna bikolebwa department yaffe ebyamawulire, nti teri kintu kyaperinga mu FUFA kyotagenda kulaba. Ku all social medias, let it be Twitter, let it be Facebook, let it be WhatsApp, let it be Viber, let it be whatever. Nti abantu abakola ebintu bino bali professional. Era y'ensonga emu ey'abannanga basamba omupiira argument yaabwe zina lisikkiriziganya nayo. Aganta omupiira guteekwa kubaamu basamba mupiira, which is okay. Ne mulimu ebintu ebimu nga wasamba omupiira naye kati wabisoma ng'oluusi bikaluubirizibwa oba nga tobimanyi. Kako example ya Masha. Of course Masha played football. It's my hobby in Chibuli. Though his goalkeeping was not all that. Yali mu Chibuli B. Then this guy was a good goalkeeper. Nina asoma ebitabo bye n'agenda n'abeera mukugu media. Kakati there is no way you can come up n'ogamba nti afu ab'omupiira naye yawa mupiira naye ate bino bibaamuwa ate bye yasoma. Kakati gwate omupiira ate tukusaba nawe genda osome. That's why I'm encouraging you guys. The FIFA president has given us an opportunity as former footballers and current ones. Ebintu byonna bitaddewo, emisomo agitaddewo. Kakati jangu ogisome otandika complaininga naye ng'empapula zikola ki? Oziina. Which means nti gwe wasamba omupiira nga n'empapula oziina bw'onoogenda oziteeka mu FUFA oba anywhere else mu mupiira. Bwe ngamba FUFA, of course I include the regions, the district, mba ntegeeza mupiira gwonna. Nti gwe bw'onooba n'advantage ey'ebitabo ebyo ng'ate omupiira bw'ogusamba at a certain level ojja kuba mu advantage n'oyo oluusi atasamba ki mupiira. Naye bw'abanga yagusamba, bw'abanga teyagusamba ng'ekyetaagisa kye yasoma omupiira okugenda mu maaso nga bwe nkukunyonyodde wali nti we have got the football side, we have got the administrative side, we have got the business side. Nti ebintu ebyo byonna bifusinga bw'ogenda okufuna omupiira. Gwe tojja kubeera mupiira gwa ku kisaawe gwokka, kuba gwetaaga nsimbi. Ate agenda okufuna ensimbi yasoma marketing, yagenda okuleeta ssente ezo mu FUFA oba mu mupiira. Ssente ezo ezigenda okugiwako ezisasulibwa abantu abasamba. So nkugamba nti opportunity weeziri gwe ng'omusambi w'omupiira oba yali agusambyeko nkiddamu nkyemfasayizinga. Ne oba wasamba gwa kyalo, ne oba wakoma waffe eri luzira, ne oba wakoma kawempe eyo naye nga wasamba omupiira ng'oyagala okugwenyigiramu ku levels zonna, jangu FUFA. If you want to be an administrator, if you want to be a scout, if you want to be okubeera kitunzi, all those courses are here. Okubeera kitunzi w'omupiira nga gw'otunda abasambi, gw'oba representinga, those courses are there ku FUFA. Courses za scout weeziri. One of the major courses kati FUFA ze planning okuleeta ng'era ziri mu pipeline, ze courses ye course y'omuntu ku club gwe twandiise fitness coach. Our clubs, that is one of the challenges FUFA ze yalaba ebiseera ebyo nti we lack qualified fitness coaches. Ate FUFA yekikola mu ngeri nti egamba nti mujje musome course yino tugitaddewo ya fitness courses. Kakati bwe mumala okusoma neddeyo emabega negamba clubs nti bannange buli club ete okuba nga erina fitness coach naye olwedde ng'emaze okukola ki okubeera n'abantu abasomya ebintu ebyo. So mbakubiriza naddala mmwe abasambi b'omupiira kuba you take a special place in my heart kuba I played football with most of you guys. Nebe sisambi nabo mupiira
nti munnuma ng'abasambi omupiira nti guno omupiira gwe twasamba tuteekwa okuba nga tuli involved ne kesi yaffe y'okubeera involved tugitebolinge nga ne qualification tuziyina ate tubadde racket tulina president naye yasamba asobola otufaako naga nti abasambi bange oba abasambi bannange oba creating opportunities zino kambatirawo courses zino. So I urge you, my former players, anytime fitness coaching. So courses za fitness zigenda kutuuka era opportunity eyo bwejja mukole ki mujje, and that is part gyembagambye nti FUFA kyeyasooka okwa-identifying kwekuba nti abasambi b'omupiira oba abantu abakola mu mupiira oba abaguddukanya tebaali babangule. Human resource development at all levels, referees, players, administrators, ku levels ezaki ezenjawulo. And I would authentically say FUFA has played its part. Bakoche basomeseza n'emirimu ne gibaawo ng'emaze okubasomesa ate ne bagradinga. Bwe bamala okubagradinga ne bakolera n'opportunity nti gwasomye CAF license A ne B, FUFA negamba nti Premier League etendekebwawo. Akufunira CAF license B naga nti ojja ne big league bwe batyo ebitene ne bagiteekawo. FUFA esomeseza ba referees, esomesa ba referees assessors, esomeseza ba stadium security guys bonanga yamba bagambi ebasomeseza, esomeseza ba administrators abenjawulo okuva ku administrators ku district level misomo giri eyo, ku regional level gye giri, ku national level gye giri. Kakati eri muntu yenna agenda kwekwasa nti omupiira gye bujja a few years down the road gugenda kuba bantu babangule bokka, era guno omulanga gugamba nti gwayagala okwenyigira mu mupiira gye bujja tolinda ng'ombe kuba gye bujja gujja kuba gwega kwera mulembe gwaki gwa mpapula, si mulembe gwa nagusambako. Bw'oba wasambako jangu ofune ki empapula. Muganda wange Buwembo gy'oli, muganda wange Walusimbi simwogerere n'abalala mwenna eby'omupiira ebyokkaana tewakyali kati omupiira gwakola. The opportunities are there, and as the president has always maintained nti football is so big nti we can all be integrated. Omupiira munene nnyo ffenna tukola ki tujamu. It is a matter of gwe kweteekawo osobola, era bw'omala okweteekawo football will come and pick you bukugjewo ugaye nti ono coach mulungi. Ne bwe gunaamala okulaba with all due respect nsemogere nti ate kakati ku express tokoze bulungi naye tewakola bulungi ate ng'oli mu byakkaayana. Kati gwe kyolina okukola kwe kukola obulungi mu kyosobola okukola, okimatize nnyo nti omupiira gujja ne kukola ki ne gukulondawo nega nti tunoonya muntu asinga okumanya midi yeeno Hussein Oluwa, and he does a good job, wonderful job. Ate kino era so nyongero ki insistinga nti as the FUFA president has always maintained nti omupiira is not about obo agreeing na oba to agreeing naye. We have had people who have disagreed with the FUFA president 100%. Ne kati nga bakomyo ne bakola muki mu FUFA kikulaga professionalism. FUFA gyekola ki gyekozesa. I wouldn't want to mention names ne kambogere. I personally was one time against FUFA. Era wanzijukira mubimanyi bye nayogera. Newe na FUFA bwe nalabibwamu omulimu gwensobola okukola opportunity yakola ki yampeebwa. Era I don't think I'm doing a bad job. I'm doing a good job. Muganda wange Abdallah Mubiru, you know the issues he had with FUFA. Today is the assistant coach, national team. This is not personal. It's not what? It's not personal. It is what you can offer. Naye nga nkizayo ku kiri point yange eya human resource development. Nti kyo offering ojja ki offeringa ng'omaze okugunjulwa ng'ebintu obimanyi. It is not a matter of nti tuleete gundi.
bwe bakuleeta kikyoyongerako wa specializinga mu ki. So njagala munzikirize nti ensonga eyo ndaba ngibaddeko nnyo njekizositinze eya human resource development, nti eggwanga eritagunjudde bantu baalyo terisobola kukulaakulana, era omupiira gwali tegulina bwe gukulaakulana nga tetulina bakugu. Gwe kakati FUFA yalina abakozi 8 yandibadde n'abakugu bameka? Tudde FUFA yalina abakozi 6, 6 years down the road, 60 workers, ne abo bonna nga bakugu, nga buli omu ali ayina kyeyakugukamu. Nti ma marketing makugugamu ki? Abo baliwo okutunda FUFA to market FUFA products, FUFA bichi marketing omupiira. Ate nga kye nagambye wali nti not everybody yasoma marketing asobola okujja na marketing omupiira. Football is quite different. Kye nagambye ne mubiri eby'abalooya nti today if you look at the FUFA lawyer Dennis Lukambi, nditoyina kyo jamubuuza ekyamateeka ga FUFA kyatamanyi. But you can get a lawyer from anywhere. Era kyokolaba kinsesa ate nga kituufu nti one of the reasons in my opinion Engineer Moses Magogo managed to beat all those guys nga baloya bakabenge bamuwema bani mateeka ga mpira. But Engineer was at a level of a FIFA instructor in administration, which means amateeka g'omupiira gonna gamuliwa. For example, I was one of the guys about believing during those times nti registering with FUFA as a company was illegal. Era nga buli omu kyakola ki kyayimba. Niddala nga bwogenda mu mateeka no ne bakubuuza nti okuregistinga FUFA nga company kimenyawo etteeka. Engeri kyali tekirimenya. Ne buli omu akatambala baali bakoze ki bakatusibye nga tuli mu butakola ki mu butamanya. Gati akasowadisa FUFA nga company ekyo kimenya ki mateeka. Ne the person who managed to beat all that is because yali abanguddwa at the highest level. So ekintu ky'okubangulwa kino ekyokusoma ekitokutendekebwa has been one of the pillars ezikulakulanyiriza omupiira gwa Uganda. And remember, it was one of the major things mu manifesto ya FUFA president Engineer Moses Magogo. Era kyo akituukiriza without fail. Of course there might be ebibulamu kuba tekiyinza kutuuka 100%. Era Uganda ekyakulaakulana mu mupiira ng'ensi endala zonna. Nekyendowooza nti bwe tuba kutambula, we have taken a giant leap. Tutute obugere gwa giant ne tuguteekayo. That is how far we have done what? We have gone. Abalabi bange abalungi nyongera obbebaza. Mwebale kubeera ku mukutu nabagamba buli Friday nja kubeera nga Facebook live nga twogera ku nsonga zaffe major ez'omupiira. Ndowooza leero tugenda kukomekeza topic yaffe eyo ez'ensonga nze ze mbadde ndowooza nti Engineer Moses Magogo zaasinze okutuukiriza mu mupiira gwaffe na mu biki bye yasuubiza na ngeri ki gye tutambuddeko n'olukiiko lwe ne FUFA yonna nga bekoze ki nga bwezze. Wiiki ejja tujja kuddamu tuziyitemu emu ku emu, si ye topic gye tugenda okukola ki naye okujjukanyaako kuba enkola yange eri nti buli lwezijja wiiki eno nkujjukanyaako ku bye tuba tuyiseemu ki last week. So closing this topic by next week, we have closed it. But what I'm saying, next week we shall come and just go through very quickly, just to remind you, biki bye tuba twogeddeko yonna topic nga tukoze ki nga tugimaze. Naye okusinga byonna nyongera obbebaza nti mwebale obudde wamwe mutwala sente zammwe ez'okuteekako MBs okundaba ne comments zammwe zonna ze mukoze ki mutaddeko area 6 Sekisambu webale lwakutuuse leetimu wamma your right Patrick Joseph Kibirige the boss webale kuba nti nno kuwoli ng'olaba Fred Bukenya
webale Mahad Bright. Credibility matters on this page. Thank you for following. Webale nyo Nkata, Yakubu, Oma, Abdrazak, Bantino, Magato. No, ex-international. Yasambanga mwenda KCC national team abasingo bungi mumumanyinga Sebugwawo futwamwitanga Lusega eba webale kubanga koli Lucio la Wanyama amuna mawulire webale kubanga followinga Nsubuga Musa Emasuka Julius Wanji webale kuba you are watching. Is it this Wanji the footballer? If you are, then thank you very much. Although if you are not the one, again, thank you very much. Thank you, Ahmed Masha, for watching, guys. And Subuga Musa, we were kuva Montalo. Hey, intalo naziva muda. Intalo naziva muda. What are the time Antalo Musa Subuga? It is about work. At an entire is actually education. At times it is about ignorance. You may think something. Through this education, through emisomo gino egimu gye tuyiseemu kuba tugisomye ffe gitaddewo abatasomye bajja kwekwasa kirala. So bw'osoma emisomo gino olwa omupiira bwe gutambula and the trade is going on, you will find that there is no any room. Football is at a supersonic speed. Era omupiira nkugambe leero bw'oguvaamu mwaka gumu ebyenzi mukaaga toyinza kudda n'okola ki n'ogusanga. So nkubiriza bannange era abakyali mu byentalo eby'omupiira that time is up. You either join the bandwagon or begenda kuleka kuba is train eduka so speedy. So you are all welcome. Attend yogere bagamba ojinsinga as the president insisted ingina Magogo, and everybody is welcome to come and work for football. Jango lete ekintu ku table and we work. Tekikola ki tekigana. So mva waggulu nga nyongera okubebaza nti mwebale nnyo temujjangoko era ne next Friday tugenda kubeera wano era Facebook live. Atera nga bwe nabategeeza nti ensonga yange gituba tugenda okuteekako okwogerako Friday, of course ngipostinga during the week nenjibagambako nembanga listing nga muli aware ki tugenda okola ki kwogera. Nsaba Mukama abankuumire abannongamize emirimu gyonna gye batambulire bulungi abakuume ne family zammwe zonna n'abali mu lunaku lwa Valentine nammwe mutambule bulungi muvuge bulungi temunywa ne muvuga ate mwerabire bulungi okusigala ffenna nga tubalamu. Thanks guys, I sign out.